Yembera eri masakate waliwo abavubuka balabikatemba atali musasulire munbanabwe bawakanye nti omutasobola kutambuza sseminti mayiro musanvu gibigweredde ngomu amwetisse era ne yewangulira kavu. Abavuzi ba boda boda ku stage ina mwezi mbiko mu division injiru bakedde kuwakana na kwepima uli omwamanyi galina mu kuwakana kuno mvubuka mbasalwa kayendo emyaka erumu etana ategeeza nga wayinza okwetika kasoka sseminti n'atamula mayiro musanvu kino kitabudde bavuzi banne okakana nga bataddewo ssente. Buli luda lusimbye emitwalo 15 mbasalwa ategeeza nga bagenda okwetika kasoka sseminti okuva ku stage ina mwezi okutuuka ku ssundu lya mafuta erya tutale ejinnya nga atambuza bigere babadde bakyakaayana miliyari kanga nabo akasoka sseminti era ssente ze basimbye nazikwasa nganda samwiri nga defere nga basibye akasoka sseminti okajja kutenda mwezi paka mu tawuni ku toto tawuni jinja nange nemba wakaeki nemba akasoka sseminti bemali. Omuvubuka yeetisse akasoka ssemi n'atandika olugendo ng'ayisa emitundu okulinda mwezi ku ttaano China Town Kisoga Kasanja n'ava ku lutindo nayiro n'olufenya okutuuka ejjinja. Omuvubuka ndasusse okubeera n'abawagizi era nga buli muntu ategeeza nga batayinza kutuuka jjinja wabula basomesa olutindo lw'omugakiira n'atandika okufuna abawagizi nga bakira n'emmotoka ziyimirira okumwerabirako. Kuzini lya mafuta asanze n'omusirikale wa salisini abadde alina okukuuma ng'ono eyalese omulimu gwe n'asooka awerekera mbasaalo. Tulimuwerekera obadde kiba kyangu omuntu okwetika ensawo mbasaalo otuuse ku sukuulu lyaine ejjinja n'abantu abanyingi bamutendeza omuzira poliisi okuva ejjinja ng'ekuli muda mutayise omutambika baagadde okubayimiriza naye bajinyonyola era bwetu ne bayambako okubakolera ekkubo. Ono lingide mu kibuga jjinja entambula ebidduka n'egootana okumala akabanga oluvalama okuza okumwetoloola abamutenda nga bwalina amaanyi olutuusi ku ssundu lya mafuta abasirikale basanze akaseera kazibu olw'abantu abakuŋŋanyeo mu bungi. Kyokulva bamuziza enamwezi ku pikipiki ezibadde ziwenyuka obwewo ne bamukwasa ssente z'emitwalo 13 n'ategeeza nga bwagenda okuzigulamu embuzi oba okuzigulamu ekintu eky'ekijjukizo. Emitwalo 10, 15, 18 nsuubira ozikolamu ekintu kyonna kye ngenda okujjukirirangako nyinza ogulamu oba embuzi ne ngiteeka mu kyalo ne bagirunda tumanye eyinza okuzaala paka nefuna tetumanya. Omwana asudde bulungi nnyo akasawo ka sseminti n'akajja we mugambye ku kyenna mwezi embiko n'akatwala mu ttawuni ku toto era nina empaka endala sibawo emitwalo 3 oli bwaba asobola okigula ekidomola ky'amazzi paka kwamba kooti katakiwumuzaamu. Ewe bijjidde ng'omwaka ogwedde ogataliko nfuufu twakulaga omuvubuka yeetikka sseminti mayiro mwenda mitundu by'entenjero nga bali bakkiriziganyiza n'omugaga okumwaka kadde k'ensimbi kyokka sseminti yatuuka ayisa olw'entuuyo era omugaga n'azzemu maamu kino kyavaako okukwanyisiga ebisongovu okakana ng'omugaga bamuggalidde. Emmanuel Balukusa yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.